Nebeni habadde mmativu nti alina kyakolidde abantu. Nga mubino bino bya wano ali eri ate bw'omusanga wano noga nti musajja gwe naawe awotuukawo. Abooluganda lw'omugenzi nga bakulemberwamu Dr. Henry Mwesezi bakubagizza ekereziya era ne bategeeza nti nga famire baviiriddwako omuntu ow'omugaso. Olw'ekikangabwa eky'okufiirwa Reverend Father Dr. Benedict Ssettuma Jr. kitalo nnyo ddala. Lino ddibu ddene eri famire yaffe, eri enju yaffe, eri essaza yaffe ery'e Masaka, eri ekereziya katolika mu Uganda ate era n'ekereziya yonna mu nsi. Reverend Father Benedicto Ssentamu afiridde ku myaka egy'obukulu 53 nga yafuna obusasalodooti mu mwaka gwa 1996 nga wafiridde abadde abuzaake 3 okuweza emyaka 25 mu busasalodooti. Ono abadde musajja muyivu era ng'atuula ku lukiiko olwekenneenya ebitabo by'abagenda okufuna diguri ey'okusatu ku bikwata ku kusoma ku ddiini mu yunivasite ya Alabama mu Amerika era ng'abadde ku kakiiko ak'okwekenneenya obujulizi obw'okulangirira Sister Amedeo Byabali. Ne Musinyoli Ngobya ono era abadde musomesa ku ttendekero ly'abafaaza eggaba. Reverend Father Benedicto Ssentamu aziikiddwa Bukalasa mu limbo y'abasasalodooti era ng'emmisa emusiibula yeetabiddwamu abantu batono ddala nga bagoberera ebiragiro by'abasawo ne gavumenti okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19. Kale mu mbeera eyo mukkirize mu bitale ebyo ate n'okuziika omubiri gwa Reverend Father katumaliza mulega na genkizo kusatu naye nga twongera okuba katiriza n'okubabulira ekitufu nti COVID-19 akwata n'ekiro. Kati kikulu nnyo okutegeera nti mask ne bw'ogyambala ekiro oba tomenye mateeka, giseeko ogende weebake.